amanya nze Ronald Mayinja ndi muna Uganda bayise wano bategeeza nti oluvannyuma lw'okulaba ebadde bigenda maaso ku mitimbagano egy'enjawulo ku social media ku TV ku maradio salwo kwange lwaki oyimbira ono lwaki toyimbira oli oli moolo oli mbega oli kino nebiteeka nebiteeka mu ntusi zange n'okwesalirawo kwange obalansi sazewo ngambi bannange abadde banvuma nti balekerawo okunvuma kyenasazeeyo kyenjagadde okukola njagala nasazeeyo okwegatta ku NRM kubanga nkizudde nti emikono gyange giringa emisibe gye mbadde ndi oyagala okukola olaba social media kuvuma buli kimu buli kintu ekifaananyi so ng'ate yo ngivumidde ebbanga tenvuma naye njagala ndooza kinayambako ne ku insults ezibadde zijja okuva ku social media nzikooye oliwo NRM oli moolo oli kino oli mbega nenkoowa neŋŋamba kale kati kanegati ddala ku NRM jo nalabiseeko nga nsaba nti ekiba kisoboka negati ku NRM sinafuna nziramu naye mu mwoyo njegasseeko paka lwe nasinkana abakulu nolwekyo baganda bange babadde banvuma kati mumanye nti omuntu gwe muvuma si moolo tagenda kujja kukubega tagenda kujja kubaako kyakolako nedda kati muntu wa NRM okusooka nasooka nenvumwa naye nendowooza nti babanvuma kubanga balowooza nti ngenda basaba kaadi okwesimbawo egomba nenzira ninga nti aa sijja kwesimba olw'ebivuma ebyali bingi neŋŋamba kale ndowooza kinamba kati jjo nenkola adivaati yange nagikoledde omwami eyeesimbyewo pulezidenti we Kaguta Museveni natuukirirwa abawagizi be era abantu ne baddewo ne banvuma so nga yate ekyo mu kukitandika nakikola ng'omuyimbi atagenda kwesimbawo wabula yali asazeewo okuyimbira buli muntu ng'asaawudde endowooza ya byabufuzi oba ya ggwanga lye oba ya ddiini ye naye nga kambe ng'omuyimbi nakyo ne gufuuka kunvuma nendowoozandowooza kati ekinvumya kaadi eno bannange gye bampa neŋŋamba ndowooza kati nayo kangikole ki kangizze kangizze mbe nti sikyali nabo tu n'okutambulanga mu kkubo oli moolo oli wa Museveni obuki no kakati n'aba NRM nja kulwanirira eggwanga nga ndi wamu n'abalikulembera era bwe naaba mpeereddwa omukisa nja kutambula nga ne kampeyini za Mwami Museveni wonna w'anaabeera bwenaaba mpeereddwa omukisa it's not a must okugenda nga nnyimba akayimba kano akamunoonyeza akalulu paka wonna niwe kyabadde banvuma nga bampita mall nga bampita insults bakimanye nti kaakati bannaye buli kyabwe kyonna nkizizza erinnya lyabwe ndizizza kaadi yaabwe tevunaanibwako n'ekwesimbawo nakwo nakuzi kyekyo obufunze kyekyo emeseji gye njagadde obatuusaako tituleke okuvumagana omuntu ntwalanga tutwaliko ffenna nenvaayo kakati ndi walala buli omu alekere mune emirimu gye bannayuganda mbaagala nnyo ndi munayuganda nsigadde nga tujja kwogeranga ku nsonga eziruma eggwanga bwenaaba nga mpeeredde omukisa okusinkana omukulembeze direct nja zituusanga direct kubanga ffenna zitunyigira wamu naye okukolera mu bunkenke bwe nnaakola kino bajja kunvuma bwenaakola kiri bajja kunvuma ate kimaliriza kissa emirimu gyange obwe bubaka wenjagadde okubawa leero mubutwale nga buli official era seeta sandyagadde kufuna ate wa amawulire mulala kujja kumbuza kisaayogedde abadde tali wano mumusheyalingireko ku buno obubaka kwe mba mumuwa kubanga mwe bwensobodde okusinkana obubaka buno mubusheyalinge sisobodde kukozesa ddoboozi nze nganzi eryange erikoma kumpi kyenvudde mpita eryammwe erituuka ewala mwebale nnyo mwebale ddala nyaniriza ebibuuzo okuva gye muli nyaniriza ebibuuzo okuva gye muli naye nga naalyagadde n'oŋŋamba amannya okitongole mwokola
n'ekibuzo kyo babali nyimo bayita. Okay, mwami manager nze Alex Bongo nkola ne Spark TV Live Wire. Zeno nina ebibuzo bibiri. Ekisooka banno abamu ku bayimbi banno nga Bigai ne Catherine Kusasira baavaayo lunye nabo ne bagamba nti bawagira NRA gye weegasseko kati ne bakuba obucupa mu different occasions. Gwe totidde bucupa buno ye ogenda kukola otya? Abamu next stage tebaliiko kumala omwaka mulamba nga Bigai. Ekibuuzo ekyokubiri, wayimbanga ennyimba ezili ngezi representing abali oppressed. Now wegasse ku oppressor, tolowooza nti oli munafuusi? No, kakati mukabayi nga nkuddamu kansooke ku kyobucupa. Omuze ogubaddewo nti atakuwagira olinagira bizinesi n'okakikayo obucupa, yimize fate gye tuzze okulwanyisa. Kwaba ogamba nti omuyimbi bw'atakuwagira ng'omukuba akacupa, omusuubuzi bw'atakuwagire ng'oyokya edduuka lye, omulimi bw'atakuwagire ng'osawa ennimiro ye, omulunzi bw'atakuwagire ng'otema ente ze, kye twagala okukola. Mu mbeera efaanana bwe twayita waliwo abalina okuyimirirawo, tetujja kuwagira kikyamu olw'okuba nti gwende gyakasuka obucupa. Mpulira muganda wange, tulina okuyimirirawo, then tunoga eddagala. Gwe bw'ogamba nti gundi bw'atampagira, bw'aba muyimbi nga ngenda nkasuka obucupa ku stage, bw'anaaba musuubuzi ng'oyokya edduuka, bw'anaaba mulimi ng'osawa olusuku, bw'anaaba musuubuzi, bw'anaaba mulunzi ng'otemeetema ente. So ekyo bye bintu bye tutajja kutambula nabyo. Saagala bibeewo ebintu ebifaanana bwekyo nga ndi part of them. Nze sirowooza bwentyo. Ndowooza nti omuntu asobola obutakuwagira naye n'asigala ne bizinesi ye, kubanga naye mubutakuwagira tatemanga yiyo, so naye amayinji okolera. So ekyo kye kibuuzo. Ekibuuzo kyekyo kibadde kiki? Obunafuusi ku abantu obadde oyimba ennyimba nga ziraga nti abantu banyigirizibwa nnyo, tuli ku bunkeke, ensi tugitunda Afrika, tuwala na nguzi, bizzeemu ebizibu ebyo bye wali oyimbako. Kati ate all of the sudden n'ogamba muzeeyi alina omutima gw'eggwanga akoze bingi. No, sigambye tewali weakness, era ebizibu ebyo bikyaliwo. Wabula kati enkwata gye tubikwatamu ye yawukana. Omuntu abikwata ng'agamba nti atawagira tuteme enju ye, atawagira bw'aba muyimbi tukyokye stage, nze si enkwata gye njagala tubikwatemu. Njagala tubikwate mu ngeri ya kuteesaganya, era kye njagala okusigala nga nkola ebizibu mbimanyi, era tujja kusigala nga tubikwasaganya era nga mbyanjula. Naye kati tuli ku lulina yanjula bizibu, kati tunoonya solution. Solution nkinyonyo ente mu Uganda, lulina yanjula ebizibu. Kati ebizibu byonna nabyanjula, kati tunoonya tubikutte tutya. Enkwata gy'obikuttemu eyo okugamba nti omuyimbi atampagira kamukuba eccupa, omusuubuzi atampagira kanjokya edduuka, omulimi atampagira kansawa ennimiro, si bwe njagala tubikwate. Kati njagala tubikwate mu ngeri y'ekisajja kikulu biggweho, naye nga tubikutte nga baseruganda. Byo weebiri era nja kusigala mbyogerako. Nze Ssekayombya, Kanebukedde TV, Gatali Kunfu. Ogambye wakoze akalango oba advert. Akalango ako bakusasudde ssente mmeka? Kyakubiri, nsonga ki enkulu ezakwetedde okulowooza nti nno ezakwetedde okwegattako NRM n'okulowooza nti mu kujegattako kyekigenda okuyamba okumala ebizibu byonna byozze oyimbako? Ekya ssente, bwe tusooka ku kya ssente mmeka ze nakoledde akalango, ekyo sijja kukikugamba kubanga eyo personal business. Ofuna bulungi bwe nakikugamba, nyinza okubaale bano nabalamulidde ntu n'omulala ndi mulamulira nyingi, naye nagamba nti ate balinga wabakolera ku bwezit. N'olwekyo buli omu mulamulira ng'omuyimbi okusinziira bwazze. Ekyokungamba ekibuuzo kirabuza ki Ssekayombya? Nsonga ki ezakuviiriddeko okwegatta ku NRM? Yes, okwegatta ku NRM leero be bali mu buyinza era be basobola okumalawo ebizibu bye nnyimbako. Kati okuba nti mbali wala buli kaseera nyongera kubavuma, nyongera kubavuma, nyongera kubavuma nga ne byennayimbako gyo tebinnaggwa, noza kati kantandike kwogera nabo tube ntumalawo ebizibu. Ebiseera ebisinga omuntu akyusa approach aba akyali ku kizibu kyennyini nnyini, n'akyusa engeri gy'akikuttemu. Kyova laba nti Pulezidenti Yoweri Museveni bw'omuvuma asobola okumalawo ekizibu n'akuwabira mu kkooti ne bakusiba, asobola okumalawo ki? Naye ate ye abanga akwegasseeko agamba jangu wano kati yogera. Ofuna bulungi? N'olwekyo nkubiriza abantu nti
handling bwetu yetwalikosezanga bana Uganda kubanga botunulira handling jitukozesa etutwala mu ngeri Libya jiyakwata mu ensonga zaayo Libya yegatana abazungu olw'okuba nti Gaddafi bayali abakulembedde nnyo n'ensonga za busirimu nibyezesa amanya nyingi ne batta Gaddafi eyo ngeri gye balowooza okumalawo ebizibu ne leero Libya mbi nnyo okusinga Libya bwe yali efaanana nga Gaddafi akyagirimu so singa baafuna engeri eyaabwe ng'aba Libya gye bamalawo ebizibu osanga singa Gaddafi yavaako nga ne Libya nnungi nja kulaga ekyokulabirako ekirala Iraq Iraq mwami Ssekayombya abazungu beegatta ne Iraq abamu ne batta Saddam Hussein ng'aga nti aludde mu buyinza dictator na kinaki naye leero Iraq mbi nnyo abazungu nga baagikuba okusinga Saddam yaliwo singa baakozesa eno method tekyajjawo bizibu naye enwanyisa y'ebizibu baakikola bubi singa baakozesa method y'okuteesa bo nga ba Iraqanians singa Iraq teringa bulungi so ng'ate South Africa balina omukulembeze bamuyita Jacob Zuma. Jacob Zuma abantu bwe baatuuka ne beekalakaasa olw'ensonga ze batakkaanyako. Bwe beekalakaasa ne bagamba Jacob Zuma ave ku bukulembeze. Naye yava ku bukulembeze nga tewali wadde ettaala ya street lights ey'oku kkubo gye baasizza. Naye Jacob Zuma yavaako ne bazzaako omuti. N'olwekyo approach ku bizibu byaffe nze sigiwagira. Mpagira ya kuteesa nga ye bwampita n'agamba nti jangu gundi tusobola ebivumu ebyo byemulaba mwami Ssekayombya nsonyi okuba nti ntuluddeko ebivumu ebyo byemulaba biruma ebivumu ebyo byemulaba tulina omukulembeze wa DP mbamuyita Njamwato bamuyita Robert Mao yavumanga abantu be n'abagamba gw'olina mutwe gwa mmale gwakuza mutwe nga mmale gw'oli foloma kyatuusa bannabyabufuzi beneegombanga okuvaayo ne bagamba DP tukwagala oli kibiina ky'abajjajjaffe naye katugende mu kibiina ekikiki ekirala kubanga tukoye okuvuma kyatuusa munnabyabufuzi omu nga na road mayor yo butagenda bali gye baagenda n'adda mu kibiina ekiro eky'FDC naye nga byali bivumu kubanga oli agamba olina omutwe gwakulanga mmale biki enkya n'agamba tukola reunion naye nga bitabisanguddeewo kati nange mu mbeera efaanana bw'etyo nti gwe onvuma n'onzikatira neŋŋamba bannaye bw'oba onvumira mmereyo emmere gisikola ekigisigazi n'olwekyo eyo approach etambula bw'etyo tetwongerako wabula ejja ekyagoba abantu bangi okunoonya wa gye bawulira nti balina emirembe ekyagoba abantu bangi abalala bakyaliyo olw'okuba nti balina kaadi ku kifo kwe beesimbye naga ne banavuma kangoma olwa kaadi naye kati nze atalina kaadi ku kifo kye neesimbye nga neekolera gyange onvuma onvumira ki. Okay, that is it. Kulumayinja, mze mudai chwekeli. Kula na hivyo sista tini. Chia mboza kili nchi. Tuzite kila bayimi wana wala nga wako mpwe ni nga kungo kolezwa ezili mpati. Ndi kwa toka wa mkule mbeze. So vide kwa yogenda bigu mira, echo kubili. Inyo, sizo kumazicho kusoka. Kati msaji wangu watu wifaina. Songa yokta toka wa mkule mbeze. Nze sigenze mu NRM kufuuka mukulembeze oba kusula mu nju ye. Saagala kusula mu nju ye. Ngenda kusula nga wange naye ng'obubaka bwange butuuka. Nfuna bulungi? Saagala kumanya gimu lyakubye olukokola ngenda wa mukulembeze. Olaba ne taata we teyasula nga wuwe. Taata we mukutano yafuuka pulezidenti. Taata we n'asigala lwaki tuli. Ffe lwaki bamwagira tulowooza tulina kusula mu nnyumba ye. Actually kyo kyabujozi bw'oba n'ensonga osobola ogiyimba osobola okuyita amadaba awulire nga mmwe n'ogyogera osobola ogikolako osobola okubuulira abavubuka nga tutandikidde wano eggwanga ne liraba by the way okugenda mu NRM oba tweyamba Museveni ogenda mu NRM tweyamba Museveni okikole ku lwa bannayuganda kikole otusizza otya nze sirina kye nnyambye Museveni genda mu NRM era sirina kye nnyambye NRM genda mu NRM kubanga NRM can stand without Ronald. Mufuna bulungi? Museveni can stand without me. Naye njagala eddoboozi lya omutukutte tutya ebizibu bino bye njogerako. Tubikutte tutya kuba omuntu anyigirizibwa. Nze sirina kye nnyambye Museveni kumwegattako. Era sirina kye nnyambye NRM kujegattako. Wabula endowooza yange gye mamikisinze nayo mu approach endala. Lwaki omuntu agamba simanyi bakubye ekikokola, simanyi ne sigenda wa Museveni wabadde olunayo ki? Oyagala ki ku Museveni
You do what you have to do from your angle. That is it. So you can. Amani yaga nze mugerwa Nicolas ankola ni BBS telefina. Twagala tubulireko kuba mabega ko tulengera abayimbi edda bayimbiranga political party yonna oba wacho wati. Goloza kigenda kutyusa mu kimba yimbi baffe ye kiraga kifananyi ki. Ya ekyo mbadde ngeza ko kitandika ndosobola okuyimbira political party yonna asoba muyimbi. Ne political culture yetuzimbye wano ega ekiganyi. Tuloleza kwa ula, kwa unja ukana mbibina vya ufuzi, tuloleza unja ukana madini, tuloleza unja ukana mawanga, ni mifana webicho. Kakati, nacho tukino chipulichi inga, nga tukola, era mukama kwa anava nyambi, ibimu sija biogira wana. Nja kuleta yu project, sezifana webicho. Nja galo kununa vano vannangi, wende sena. Nja kukola, na esi gamati, nja kukwano lukuba mtukido mpolebizo yuguanga. Nja kukwano nyesa ideas, ndee tumulamua. Neo juzi ya unaleto umulamu wa kita peace for all for peace. Haba tunimba mfumu. Nimba gamba wani. Butuwa tuluwa nangeti tuwagala peace, what are we to do here? Nimba gamba, mwina oku mungu wao, we don't have guns. Now, do we need peace? We don't need peace. Now, are we just there stagnant? No, Recho, miku tukubietugendo kwa addressing. Nenga, sagala mtu alowoze, tuina bia addressing, nga tusula naka sero, nemu seveni. Obanga tusula kisozi oba no tusobola okwekola mu mulimu fe twagala eggwanga lya federality ya bubola abantu okukugira omuyimbi okuyimbira omuyimbi ow'ekibiina ekirala kyatawagira kibi tukikoze tutya fe nga ffe bwe tunamala okwekola mu ire eddoboozi then tulitunde mbalala baligule ebyo balinyoola nze lukayende sharifu kola ne kyabasi wakubye oluyimbi luwana muzeeyi lugatake tofaali kiki ekinta. Repeat your question. Waku byoro yimbi. Olukubira mukulembezi wa gwanga. Nilukuletera ebitali bilungi ku ludola. Then kiki ekiddako amayinja. Ekiddako nga mayinja. Kutambula buli mu okusooka abaabadde banyomesa ku luyimbo. Nze tekyankolidde makulu. Wabina nasuse ne bawa obudde ne bayomba ne bakulira ku social media. Still sisobola kukaka na pressure jibataddeo kinzije kushitufu ufuna bulungi nasaze obbalika ntambule nono ufuna bulungi nabo mpola njja kugenda mbayita mpola njja kugenda akola ki mbayita ekyo kye kiddako paka webagwaye yes paka le wobaba wedde na list njja kubanga nange sigama nti ndibera munsi paka enamba yange obulambo ewe buli koma omulala alikola ki alitandikira na yenga nali agadde okutambula mu ggwanga lina tubenga tukyuse ndowooza obuzibu bwa mindset obuzibu buli mu mindset tukyusiza tutya ensonga ebizibu ebituluma bye nayimbangako weebiri naye kaakati enkwata ebisobo mu bantu bano abadde bavuma bakola ki mugerwa Nicolas mu bantu bano be tulengeradde bavuma emuli mikwano George Kazibwe Kapo banyi bagamba kyaka yaluyimbye yebase ndowooza adde mukiroto you know ekisaweno sagala commissioning amanya gabantu kubakati njagala nsonga nene bagala kutukira bakoneko babulire kitufu njagala nsonga nene kati nsonga ejo mbuzi za ntono iya yenene ekyembuzi ekyala so mukono wange ndaki wikiri abagizo bangi bazi bakugoberera lwenyimba zozoyimbi ezo naziba zamu amanyi zibagunya balaga nti bali ku kitofu naye ngati wakati boyine eri abawagizi bakwagira emyaka esuka mu 10 plus abawagizi bange kyebabamanya nti obubaka busigaddewo era nja kusigala nga nyimba n'obubaka yonayonayona gyenyenzi kwegata ku naye ensonga enkwata y'obubaka ejja kussa abaana enkwata y'obubaka bye bagamba mugere mwekalakase mugere mwekole kino osanga munnabyabufuzi nga naye ayina abaana bavubuka naye gwe wali olabeyo munnabyabufuzi atambula n'omwana we nga bagenda okwekalakasa mugano enjagala ekyo kimanyi nze nange nina abaana lwakuba kati bali emunda mungi wali ondabyeko n'abaana bange nga tugenda okwekalakasa lwaki gwe awaaba obambi wali olabyeko ku munnabyabufuzi yenna nga batambula ne katabani kubaka walake nga bali mu struggle njagala tubeere nga
Amanya, Martin Ndijo. Martin Ndijo, wabukedde. Wabukedde. Ebyange biri bisatu. Ekisookera ddala, waliwo abalowooza nti Mayinja Sogwe ye yawedde, yafunye ssente za kalango. Ekyokubiri. Byogerako ebyokuvuma ebikugobye mu nnuupu naawe alagye obadde. Bangi bavuddeyo ne bajjo n'abalala badduka kye kimu. Ekyokusatu, kyenyininyini yaawe. Olowooza eno gy'ozzeemu NRM teri bavuma kubanga abatuuse bakaaba. Ekyokusatu, Bobi Wine bamukubidde kasimu n'omusibula mu butongole nti owaaye nkulese. Biwedde? Kakati oŋŋambye nti abantu bavuddeyo be bamu nga bakaaba ekintu kye kimu. Kitegeeza ekintu ekyo kye kiri era kiri mu kukubayo bantu. Nfuna bulungi? Nange kye kinzi gyeyo. Ekyoŋŋambye eky'okuba akasimu. Seetaaga kuba akasimu. Nfuna bulungi akasimu ke nkubye kwe kuyita ggwe. Ensonga lwaki nkuyise? Osobole okukigabira abantu abangi. Kisaasaanya nti nkukuba. Ekyoŋŋamba nti ne mu NRM waliyo abavuma n'abakola batya. Kituufu waliyo abavuma naye approach yaabwe eri beta. Ojja kulaba abantu nga Ssekikubo, Tedros Ssekikubo, waliwo Frank Tenkasiimire, bavuma NRM nga temwe bali. Ne bagugwana ne bagugwana naye ndowooza approach bagiraba. Era tewalabako NRM nga bavugirigira oli musiru biki biki no. Baatuuka ne bawumbawumba ensonga. Singa ensonga z'okuvuma ziba bwe ziti. Abamu tumanyi kuwe mulage ndi wemule gundi gendo gye nenewe saagala nnyo okudda gye nvudde ezi bwebanga ye approach yaabwe nze sigisobola approach eno nyisobola sigamba nti watu wali kuvuma naye omuntu asobola obutanyigira ky'omugambye n'anyigira ngeri gy'okimugambyemu oba ofunya bulungi asobola obutanyigira ky'okoze ki ky'omugambye naye engeri gy'okimugambamu n'emunyiiza so engeri gye bakyogeramu ejja bbago bakamu naye saagala nnyo okuba ati muwabuzi waabwe let me go to a new school and I study. Ekya struggle tokyogedde. Struggle tukyagirimu kuba ne Museveni balowooza kewafunye ssente struggle ye yawedde. Si struggle yange kugwa njagala kutuukiriza bye mbadde nnyimbako naye NRM eri mu struggle okuba nti etereeza ebyetanatereeza. Tewali atali mu struggle. Ofuna bulungi? Naye NRM eri mu struggle. Tereza bitana tereza. Obudde bwonna enguudo mbi, malwaliro temunnala ddagala, emisaala mitono, enguzi, biki bikyaliwo. Naye nayo buli kaseera eyiiya. Tukole tutya okukitereeza. Tukole tutya okubitereeza. Era tewali NRM ali egaana. Ebyogerwako nti enguzi, eddwaliro, eddagala mu malwaliro, emirimu eri abavubuka, amasannyalaze tegannabuna. Ebimanyi naffe tubimanyi. Naye ekyali mu struggle. Kitereeza ensi ze tugeraageranye America nasembayo okulira America ng'ekuza independence ya myaka 2-4 independence gye twakakuza oba tuli myaka 5 something wankaaga olaba nti speed kwe twagala okudduka okusinkana America tujja kuba twestraininze nnyo so nkyali mu struggle nga tutereeza ebyo nayimbako nfuna bulungi kuba nkugambye nti ne NRS ekyali mu struggle okutereeza ebizibu bye bagiraga okutereeza ebizibu byewulira naye tugira open channel gundi yalidde enguzi gundi yakozebwa ati naye ekyanoonya approach etagenda kuba ya kiro kimu webali nnyo Karo na Muteri Spark Ronald Mayinja after okubaka n'akalango oba akayimba olaba wa music kaliyeyo nga kulonda kuwedde 2021 Karo na Muteri Spark TV no kakati music career ebyo bintu byakulowooza mu ngeri ndala kubanga gw'ogamba nti kakati omuntu bw'akubaka n'akalango ng'omulimu gwe gufa okyali ku kiri nti omuntu bw'ayimbira ono nga tutta omuki omulimu gwe nja kusigala nga nyimba ofuna bulungi nja kusigala nga nyimba wabula siwaliriza muntu kusasula ssente kundaba ng'ate sinze gw'ayagala anjagala ajja kusasula gye n'atanjagala era tajja kukola ki tajja kujja kubanga nnyimbira bawagizi bange kati atali muwagizi wange ogenda kubona ki mu show ya okitege ennyimba nzimbira baki kati atali muwagizi ogenda kunona ki lastly akatalekeka lastly Mayinja oli celebrated musician thank you
olwalero wegase ku NRM kitegeza you have a huge number of people following you. Abakugoberera aba bakyakukiririza mwera abakukiririzamu oba wabubaka ki abakadde n'abavubuka ahead of the general elections 2021. Ekisooka okuuma emirembe abeesimbyewo basukka mu 10 naye nze nabo tukkirize nti eggwanga lyagala eyisimbyewo omu oyo anaabayiseemu abatayiseemu bakkirize tugoberere oyo tutambuze emirembe. Ekyokubiri abawagizi bange abeeni alimu n'abatali mujje twegatte ku mugendo guno tuwulirize tunoonye solutions ffe nga bannayuganda naye nga tetwegattiddwa mu muzungu mabega kubanga kati obuzibu obuliwo buli yesima bambuza ani akulya emabega nze nsonga lwaki neegatta ku eni alimu nina ekirowoozo nti tuyinza okufuna abatuli emabega ngaba bali emabega w'okuvaako kwa Iraq ne baleka Iraq nga matongo ngaba bali emabega w'okuvaako kwa Libya ne baleka Libya nga matongo. So ati bw'olaba aba South Africa bakyekolerako nga bwe nga bajjako Juma baate baki bali bulungi n'olwekyo tusooke twegatte ebizibu weebiri ebitunyiga weebiri n'Amerika China ebizibu naye tubikoleko ng'abaana ab'enjuyi tetwetaaga foreign forces okujja okukola ku nsonga zaffe oba nazo tetumanyi kyezigoba weebalinyesa.